from Waganda batugamba nti omusajja yali bali mu njala ne mukazi we n'ayagala okulya mmere emmere yokka eri yavaire bwe yagirya what did he do yagenda mu kibira n'akomawo n'enku naga nti embazza emutemu neyiwako egundi ebikoola tubiyita ogundi tubiyita mukabira bifaanana bulaati tulina n'ekimyula ky'onywa omwana n'afuuka mwera abaganda tukirina bakiyita kimyula kakati n'asibako emmese kugulu ng'emmese ewunya bannanga omwami ekigere kivunda naye aganye ekikwata kuba ne tukikuka omukazi kwegende wabwe omusajja n'abaga nti bani nfe ekivundu ekigere omusajja okugulu kuwunya bajja ne bamukwata baasangako mmese nga tanneetema